Eva. Wasizootya nnyo. Bulungi mukama wange oli otya? Ng'okedde ku Sheraton. Nawe kyekibuzo kibuza. Tusula wano okuva lwe twatandika. Tusula awo wali wano. Stage ndaba muzimbye kyalo Kiramba. Stage. Kitiibwa kya Mukama mukwano. Omulabi oba oyo ayeteekateeka okujja enkya okulaba Rema Namakula nga aperforminga oluvannyuma lw'emyaka ng'ena nga tatuwa concert. Kikyaba asuubira ekyo? Mu myaka ng'eno obesa. Kikyaba asuubira? Alla naye Rema omumanyi. Yazembayo kiggala. Kyeyakola wakiraba abalala ne bakoppa okitegeera nti Rema yakola kaliwa nange nkagala nkakole okimanyi naawe ono tica kyolina omanya Rema tica era Rema alina kuba nga ali ku payroll omuyaba abantu bebasasula nti omuntu wakola kala n'omulala n'akola Rema Namakula bamuteeke ku payroll olaba nze embeera naye nze Rema mutya era atalaba Rema n'adduka mba nkutya Rema mulabe edduka ndaba nga stage na buli kimu enteekateeka zigenda bukwakku. Saawa zino tuwe ku progress oba like we tutuuse era kyekisigadde omuntu yeteeketeeke bulungi enkyamanye nti akeera enkyebere tubeere nga tumanyi nti public holiday. Ekyensooka obagamba tomorrow is public holiday era ensi yonna yakitegedde ojalaba oba waba London oba wateri agenda kukola buli omu agenda aba atudde ng'alinda show. Bwe kiri ani awakana kiyinza obagamba abantu bakeere nnyo bayisaawa eki Rema agenda aba alinya stage bayisaawa emu yakawungeezi sooka olineko mukama wange kwate pasita bugenda abouganda mukama yeebazibazibwe bansonyiwe bakama bange abo bayinza ogamba badde mbanyuma ne pasita bugembe tayinza kuba simu n'ogireko eyamusumba n'envuga ekituukire oba olina ogikwata omusajja wa Katonda naye mukwano kyolina omumanyi nze nange sho bulwe njogerako olukiiko lungi kabisi because buli kimu enyambala stage ya Rema sigirabangako mu nsi yonna yesoose you're setting trends. Akaana kagenda okwamba oyo naawe okimanyi oyo yatandika ebintu ne tugoberera Rema n'atandika ne tugoberera ani awakana oyagala awakana kyogamba gwe byakola totandika obigoberera mbiraba era nembinyumira n'otandika nawe n'ogamba bannange tukikole era nze mbadde nteesa Rema alina kubeera ku payroll ng'asasula because buli kintu kyaleeta people bakyagala sina bad way ate era omuntu waba wakabi oba olina okopa owakabi oba olina okopa nogamba nti kati owakabi kangeze nti Namulondo nina kendeseka akabi sawuda era naye tekimugaana kukakopa ekiteekero naye nze nga mbakowoola nti banaye bajje abantu baleme okwenyiga Rema bayisaawa emu remember batuganda esheeko masaawa 5 kati twagala mu ssaawa eyo bayisaawa emu paka 5 Rema abeere ng'akoze buli kimu omwana yategese ogenda ssaba agenda kuba akayimba okuva eri gye yatandikira okamanyi buli obwa senti bali ku ddembe by the way naye kenyini abantu bali tebananko nga nnyimba leero lwengendo yimba ninayo kolabo ne Rema tugenda giro nchinga upstage mugirinde naye mba temugifunye temunenya mumanye eddoboozi lyakose lyaganye nga bambi mbakoola muje musupporting eka my sister my queen Miss World and Rema Beyonce oyagala kuwakana gwangamba Rema Beyonce waffe wano e Uganda kati eri Beyonce balina Beyonce wabe mu America naffe wano e Uganda Rema yeki mama live oyo mama live naawe mulabe edduka Rema atandika okukooka ofubutukirawo olaba osobola beera eri wansi ku hamu n'olya nga Rema anti ogenda olaba ebikoola biva ku miti noba omanyirawo Rema akoze eki atandise okuyimba naye nga abanembakoola bafanizi baffe bonna bafani bange bafanizi ba Rema ne bafani ba buli mulimu ki mujje musupporting our sister Rema Namakula yes bane ebyenyizo bagaba because ebirungi bingi Rema byaliko n'ebirungi ebiri kweno show bwentandika mujje mwerabireko nange ngenda bawali bane ngenda tuula ata je
buli omu ngenda kujjeewo ombuulire lwaki tewazze. Okay, toyanze. Love you guys.